Ogambye bya kisiru. Iyi ya tebi achigezi. Gwe musiru. Okoze kyaki? Obadde ofaaki? Eki kye nkoze? Kale mwebe weekaliza mu nsobi zo. Maama Namisango abiyingiriramu w'ebintu byo. Lwaki odidde maama Namisango n'omuzza mu bintu by'okuloga? Omanyi ky'okoze? Omanyi nkiyinza okuvamu ekyo? Mwebe nfubye okulaba nti oyo mukazi avamu ebyo byawongo. Abadde atandise okusaba ng'agenda ku kyaki. Nga takyagenda mu ssabo, nga taloga, nga tasawula. Sitaani talukuka. Bw'otyo bw'ogambye? Kakati ntegedde. Kirabika engeri gye mwattamu maama wo. Bw'oyagala okozese owange naye omale omutte. Kubanga ogenda mutwala aloge, ebintu ate bikuddire naawe akuloge, onyige mumutte. Ky'oyagala? Kati gwe wadde oyagala nkole ntya? Wandifunyeyo ekirala. One, tebamumanyi. Ewaba mirembe tebamumanyi. Ekyokubiri, yasinga obukugu ye champion mu byalo wano wonna ewaffe. Okwetooloola ewaffe yonna. Ye champion w'ebyeddogo n'ebyempewo. Ye mukazi gwe mmanyi omulungi mu minkuduulu. Kakati kyandiwulikisa kitya nti ate nnonoozezza ne ngenda ku kyalo ekirala. Nenfunayo omuntu w'eddagala omulala ng'ate maama wo gwe ninako akakwate nti bw'afuna akasente kamuyamba naawe kasobola okuyamba ate neeza ku muntu omulala bw'akiwulira nti nanonye omusawo omulala ne mubuusa omupiira kiba kirabika kitya? Kabulenga n'esente zo. Mwebe okimanyi bulungi nti ku kyalo batumanyi nti tuli balogo. Bayagalako tugoba ne tujja ne twekweka eno. Ky'oyagala neno bategeere nti tuli balogo tunoonyawo okudda nga tetulabawo.